empapula mukulu Sodozi ya presentinga era ekitongole ky'ebyokulonda kwe kyasinzira omuwandiisa ziri mannya malala agatali gagamanyiddwa. N'olwekyo kitegeeza nti omuntu yawandiisibwa talina mpapula oba tyaleeta mpapula. Kakati omusango gwa factually gusinga kwetoololera ku nsonga ya buyigirize. Era ekyo twagala kooti ekirambula bulungi etunule empapula mukulu Sodozi yawandiisibwako vis-a-vis amannya g'amatuufu. Kooti ejja musaba national passport, ejja musaba national ID ye, byonna bireete n'empapula z'endala zonna kooti zireete. Kooti etunulira amannya agalimu, gemanya agalimu yawandiisibwa, ate gemanya agali mpapula za UNEB, akwanga gamannya ganjawulo. So itegeeza bonna abantu banjawulo. Naye ng'ate empapula za mukulu Sodozi yawandiisibwamu nga muziraba erinnya lye bwe liri ku posita ye nembuwandiise nga ku kalulu bwemwalira empapula ate mulimu mannya malala. Tegeeza empapula za muntu mulala n'omuntu eyalangira oba yawandiisibwa mukulu Sodozi ne muntu mulala. Mukulu John Jet mwebaze kwe kuleeta petition eno mu kooti kuba amateeka gamukkiriza okukubira endulu mu kooti ng'awakanya ebyo ebyagenda maaso n'okulangirira mukulu Sodozi Kakuta nti awangudde akalulu ate nga tikyali kituufu. Mu mpaaba yaffe eno tulinamu abajulizi abasoma 200. Abajulizi basoba mu 200 abaleese obujulizi nga balumiriza ebyo bikolobero ebyakolebwa mu Mogola North byalabibwako ogulirira abantu okutiisatiisa abantu okukwata ba agenti ba mukulu John Jet ne babasiba nga tewali musango gwonna. Ebyo byonna biri muno obujulizi buli wano. N'olwekyo tusuubira nti kooti ejja kukola amazima, ejja kusala amazima nti bwe mala okutunulira obujulizi buno n'ebikolwa ebyakolebwa kooti netunuulira ne declaration forms zonna eziri wano eziragira ddala nti akalulu John Jet Mwebaze yakawangula. Kooti ejja kukola kyerina okukola gwebeerangirira oli eby'electoral commission beerangira bisazibwemu. Kwe kusaba kwe kitadde wano. Bwe twajja okulonda ebintu bye twasangayo byalimu nga bituufu by'ennyamizannyo nga biswaza. Bituufu kyamazima okulonda tekwagenda bulungi olw'obuvuyo okuwamba abantu abali bagaana okubawa ssente nga bababuzaawo. Ekyamazima okulonda mutuufu tekwagenda bulungi wadde n'akamu, wadde ate still era wadde okukangakanga kwali kw'amaanyi n'okuwamba abantu n'obuvuyo bwalimu bwali butuwekeddemu bwonna era abantu kyabalobera abamu okujja okukola ki neera kyannaku n'obwennyini abantu bali bazze okulonda era nabo ne bubeera overturned ne returning officer. Okubba obululu nti mulakayi kyeyoleka lwatu buno babuyiwamu abali bagenza okutema akalu babakuba ne babagobawo ne bayiwamu. Ate era mulakayi district waliyo okutulugunya abantu mu lunaku lw'okulonda lwennyini okubakuba okubagobawo abamu nno ssebo bagenda ne malwaliro. Era mukyala Kinyamatama nazzeemu ne muwawabira ensonga z'ebiwandiiko nno twazzeemu nera ne tumuwawabira ku mulundi guno era zazzeemu okutankana. Naye njagala mujjukire ku mulundi guli bagamba sayamba akakiiko ka byakulonda ku luno nawandiikira akakiiko k'ebyokulonda nga bakamala okutuwandiika. Kulakayi district returning officer n'angamba tulina bijja electoral commission head office. Bwentyo nagendayo era bwe nagendayo nintusayo ebbaluwa yange mu butongole naye nsaba okubategeeza n'okutegeeza eggwanga nti mpaka olwaliro wano etuyimiridde wano electoral commission tenzirangamu. Tutadde wano mu kooti netuteekayo okwemulugunya kwaffe nga tuwakanya obuwanguzi bw'omukyalo oyo Kinyamatama Juliet K. So mu mbeera eyo kooti baatuwa okumutegeeza nti twamuwawaabira era mu kkowe eryo ennaku z'omwezi nga 16 omwezi ogwokusatu guno gwennyini mukyala Kinyamatama yategeezebwa bulungi nnyo kubanga twakozesa kooti saava wano eyamutusaavingira. Naye ate olunaku olwaleero ekinzije enviiri ku mutwe nyenza okutuuka wano ku kooti mbadde nziza okutekinga ku fayiro yange sanze omukyala Kinyamatama ne ttiimu ye tebannaba kuteekamu kwewozaako okwabwe ate ng'etteeka ligamba tebalina okwewozaako ennaku 10 kati ennaku 10 zaggwako dda olwokutaano lwa wiiki eri n'olwaleero. So kakati ndi wano okutegeeza eggwanga nti bwe tutyo omusango gwaffe bwe tuyimiridde nze nsuubira kooti egenda kuteekawo okusalawo kwayo.
Olive. Sokola kukwata. Hata naona tetumukwata. Ataka tuteka yeye. So which thing?